abawa omukisa. Sanide Mukama. Sanide Mukama. Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Oh, Yesu sanide. Chitiwa chona. Yesu sanide. Oh, Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Hallelujah. Yesu sanide. Tukwejitiwa. Yesu sanide. Oh, Yesu sanide. Sanide byonna Yesu. Oh, Yesu sanide. Tukuwa bulamu bwaffe Yesu. Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Sanide Yesu. Tukuwa bulamu bwaffe. Yesu sanide. Yesu sanide. Tewali akusinga Yesu. Oh, Yesu sanide. Osanide kitiibwa Yesu. Osanide tendo Yesu. Yesu sanide. Tewalina omuntu akwenka. Obulamu bwaffe byonna tubikuwa Yesu. Yesu sanide. Tukwere w'amaanyi Yesu. Yesu sanide. Yesu. Yesu sanide. Yesu sanide. Negwasinga Yesu sanide. Negwasinga Yesu. Yesu sanide. Tukuyimusa waggulu Yesu. Yesu sanide. Yesu sanide. Yesu sanide. Tukuyimusa mu kifo kino Yesu. Yesu
Yesu osaanidde. Tewali akwenkana Yesu. Yesu osaanidde. Yesu osaanidde. Yekwasinga Yesu osaanidde. Tewali akusinga Yesu. Yesu osaanidde. Tukusinza na bulamu bwaffe Yesu. Tukusinza na bulamu bwaffe bwonna. Yesu osaanidde. Osaanidde. Tukuwa obulamu bwaffe Yesu. Tukuwa obulamu bwaffe Yesu. Tuyimusa emikono gyaffe Yesu. Tukusinza Yesu. Yekwasaanidde byonna Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Tubikuwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Tubikuwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Tubikuwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Tubikuwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Ekitiibwa Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bibyo Yesu. Omwoyo omutukuvu tukwaniriza mu kifo kino Yesu. Omwoyo waali tewali akwenkana. Tewali akwenkana. Tewali akwenkana. Yesu. Tewali akwenkana Yesu. Oh mama shikara. Tewali akwenkana Yesu. Tewali akwenkana Yesu. Tewali Yesu.
kwenkana Yesu. Tewali akwenkana Yesu. Yekwasinga Yesu. Yekwasinga Yesu. Yekwasinga Yesu. Tukuwa obulamu bwaffe Yesu. Tukuwa obulamu bwaffe Yesu. Tukuwa obulamu bwaffe Yesu. Ndowooza zaffe ziri ku ggwe. Ndowooza zaffe ziri ku ggwe Yesu. Ndowooza zaffe ziri ku ggwe Yesu. Tukusinza. Ndowooza zaffe ziri ku ggwe Yesu. Tukusinza. Ndowooza zaffe ziri ku ggwe Yesu. Tukusinza. Yesu. Tukusinza. Yesu. Tukusinza. Chaffe Yesu manyi gaffe Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Amina. Kiseera kyonna Mukama yebazibwe. Ngala tuyimirire tusinze erinnya lya Mukama. Sirina kirala wabula tendereza. Sirina kirala wabula tendereza. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Sirina kirala wabula tendereza. Sirina kirala wabula tendereza. Sirina kirala wabula tendereza. Sirina kirala wabula tendereza. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Bulamu bwali mukabi Yesu yeyamponya. Bulamu bwali mukabi Yesu yeyamponya. Tendereza. Yimba bulamu bwali mukabi Yesu yeyamponya. Bulamu bwali mukabi Yesu yeyamponya. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. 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 Sirina kirala wabula tendereza. Sirina kirala wabula tendereza. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Tendereza Yesu olokunjagala. Tendereza hallelujah. Tendereza
Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu sinabanga. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu simulabanga. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu simulabanga. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu simulabanga. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu taliyo. Abanana Yesu simulabanga. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Taliyo, abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu taliyo. Abanana, abanana. Nonyeza nonyeza sinamuzula. Abanana Yesu talibayo. Mukama tukusinza. Tewali akufaanana Mukama. Tewali akufaanana Yesu. Blessed be your name. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali Yesu. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali Yesu byonna biyinzika. Awali omwoyo byonna biyinzika. Awali omwoyo byonna biyinzika.
tukwaniriza mu kifo kino tukwaniriza mu kifo kino awali moyo byonna biyinzika ali moyo tukwaniriza tuyimusiza emikono gyaffe waggulu twale ekifo kyo ojuze ekifo kino ayi omwoyo tukwaniriza ayi omwoyo tukwaniriza tuyimusiza emikono gyaffe waggulu twale ekifo kyo ojuze ekifo kino ayi omwoyo tukwaniriza ayi omwoyo tukwaniriza tuyimusiza emikono gyaffe waggulu twale ekifo kyo ojuze ekifo kino ayi omwoyo tukwaniriza ayi omwoyo tukwaniriza tuyimusiza emikono gyaffe waggulu twale ekifo kyo ojuze ekifo kino ayi omwoyo tukwaniriza ayimba ayi omwoyo tukwaniriza tuyimusiza emikono gyaffe waggulu twale ekifo kyo ojuze ekifo kino ayi omwoyo tukwaniriza omwoyo tangontwale mu kifo kiri ewawakanirwa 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 tangontwale mu kifo kiri ewawakanirwa
kifo kiri ewawakanirwa. Moyo, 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 jangu ntwale mu kifo kiri ewawakanirwa. Hallelujah, hallelujah. Tata tukusinza, tata tukutendereza Mukama. Tata tuja maaso go amachagalero Mukama nga tukwebaza. Tata febani. Tata febani. Febani Mukama okutukiriza okuja maaso go bwetuti Mukama. Okubeerawo kono okutuwa Mukama febani. Tufebani manange. Twetowaze mu maaso ga Mukama. Tata febani Mukama baba bashikoro sindereka mama. Tata tubuna maaso go Mukama. Amachagalero Mukama febani. Tata febani. Tubuna Mukama. Nga tusitule erinnya lyo waggulu Yesu. Nga tukutendereza Mukama. Tata tusaasire Mukama. Tusonyiwe Mukama. Tata tukowola Yesu. Tata tukowola Mukama. Tata twanirize. Tata febani, febani. Banange tuje mu maaso ga tata waffe. Tata waffe atukowola. Banange GFM febani. Kiki ekyamanyi kye tukoze tekiriwo. Naye lwaki tata tunoonya. Tata tunoonya. Banange twetowaze. Twetowaze Mukama. Tata tusaasire. Tusaasire Yesu. Tusaasire tata. Mukama omwoyo wo tuwaniriza. Tumwaniriza omwoyo wo. Banange tuwe febani. Febani. Tata okutwagala bwoti. Tata febani. Twetowaza mu maaso g'Omukama. Tata tusaasire ebitusobyeko Mukama. Tata twanirize emitima gyaffe gimenyese. Naye atubuuza febani. Tata otuwagadde. Otuwagadde. Tokyalira gw'otayagala Mukama. Tokyalira gw'otayagala Yesu. Tokyalira gw'otayagala. Tata twetowaza mu maaso g'Omukama. Tata twetowaza. Twetowaza Mukama. Tata twebikula gy'oli. Tata twebikula gy'oli otusaasire Mukama. Banange twetowaze mu maaso ga Mukama. Febani Mukama. Kubanga otwagala Yesu. Otwagala. Tata otukowodde yonna gye tuli. Tata tetuwulira. Tusaba otusaasire. Otusaasire Mukama. Tata nsaasira. Tata nsaasira. Baba shikoro sindereka mama. Baba shikoro sindereka mama. Baba sindereke sindereka baba. Oh baba shikoro sindereka baba. Shitereka baba sindereka baba. Sentereka baba sintereka baba. Tata twago baba shikoro sindereka baba. Mbeka maaso go Mukama. Febani okutwagala nga bw'otwagadde Mukama. Tata jangu otutwale. Jangu otutwale Mukama. Tata twenenya. Tusaba otusaasire Yesu Tata omulungi.
bannange va kubakuliraanye genda mu maaso ga taata wo nga ggwe kubanga atwagadde ffe baani taata omulungi okutukyalirako ali wano mukama tusaba nti mukama otujjuze omwoyo wo mukama titaata bw'oba totujjuza tunaatwala kyebweru taata oli mu kututuma tunaatwala kyebweru nsaba mukama otujjuze nti bw'onaatujjuza taata abantu bo tunaaba ne kye tubagamba banaakyusibwa obulamu mukama emitima ginaamenyeka onaatwala kyeri abaana ba mukama nga takujjuza gwe nga ggwe bannange twetowaze wa mukama leero atujjuze ebikompe byaffe bibenga bijjudde tusobole okuwa okwagala eri abantu be tugenda mu buweereza tugenda mu kubuulira enjiri omwezi ogujja naye wenoonye ng'omuntu wenoonye weetereze wa kitaawo kubanga bw'aba takukozeeko ojja genda oli bwereere omulabe waanaakulumbira kubanga omulimu gwe tugendako gw'amaanyi okunoonya abantu baababuze bali eyo batamidde bali eyo banywa njaga bali eyo banywa sigala bali eyo benda banaye mukama atujjuze bannange nga sekinoomu bannange twetawaze wa mukama tunaasobola tutya okola emirimu gye nga tatujjuza. It starts with you. Kitandika naawe taata nzija mu maaso go saba onsaasire mukama Lord, we worship you. Taata twewombeka mu maaso go mukama taata otutereeze Yesu osaanidde Yesu osaanidde ekitiibwa mukama taata tumenyeka mu maaso go omwoyo wa mukama jangu otutwale Yesu taata tukwebaza mukama oh Yesu tusiriikirire mu maaso ga mukama tufumitirize ku bulungi bwe bwa mukama ffe baani taata ffe baani mukama onoonya mitima gyaffe
onoonya mitima gyaffe Mukama. Kaabe musajja, kaabe musumba, kaabe mwana, buli ssekinnoomu w'oyimiridde badde nsaba twetoowaze mu maaso ga Mukama, tumenyekeko tufukamire, kubanga tewali kyamaanyi kye tukoze, tewali kyamaanyi kye tukoze, naye Mukama atwagala, atwagala. Omwami wange amakya ga leero namubuuziza ogenda kwogera ku ki eri abantu ba Mukama. Naŋŋamba nja kwogera ku Musa bwe yajja mu maaso ga Mukama. N'agamba Mukama, njagala kulaba. Olw'okuba Musa yamusaba okuva ku ntobo y'omutima gwe nga yagala kumanya Mukama Katonda we, n'asembera n'amugamba wendi, naye tosobola kundaba kuba ndabako yenna afa. Tetwetaaga kulaba Mukama nti wuuyo, naye kwaba waali omuwulira, kuba akwagala. Bwe weenoonya mu mutima gwo n'omugamba taata nzuuno nzize, taata ebinzitoweredde bingi, ekino kinsumbuwa, omwana wange ansumbuwa, omwami wange ansumbuwa, omukyala wange ansumbuwa, taata nyamba kuba nnoonyeza kyensobola okukola kiganye, buli kimu nkikoze, naye nzija mu maaso go. Teekawo ekikompe ekyo Mukama akijjuzeemu obulungi bwe, akijjuzeemu omusaayi gwe, kuba omwana we yamukuwa, yakufiirira. Kwe kwagala okwo Mukama kwatwagala. Bannange tutegeka ebintu bino, naye tetumanya Mukama kyagenda kukola, naye bwe tulaba ng'akola mu ffe, kanisa mmeka ezikyasobola okufuna omwoyo wa Mukama? Mmeka abataddemu buli ssente yonna eyeetaagibwa, naye ng'okubeerawo kwa Mukama tekuliiwo? Bannange atannamanya nti Katonda waali wano, wenoonye, wenoonye. Bannaye abali ebweru eyo, mukomewo eri kitammwe. Abantu bafa mu malwaliro, abantu baweddeyo, amabbala tugalaba gajjudde buli lunaku. Taata n'otunulira omwana ng'agula omwenge n'ogamba naye Mukama kiki ekirungi ekiri omwo? Bannaye Mukama abaana bo basaasire. Taata tandika kufa osobole okututuma. Mukama ensi yegenze. Taata tusaba otusaasire, otukkirize tuyimirire mu kiti Mukama, nga bw'otusindika okwogera abantu bo Mukama, okuwa obujulizi Mukama, abantu babawonyezebwe. Taata ebikoligo bikutule. Taata abaana bo Mukama, Mukama tandika naffe, tandika naffe. Mukama njagala kuwongayo omusumba waffe. He's not any special man. Naye Mukama omusaasidde n'omumenya. Musajja gumidde. Naye Mukama asazeewo okwewaayo okuweereza mu buli mbeera.
era Mukama tukwebaza kubanga singa si ye ng'omutwe twandibaddewa Mukama. Naye tusaba nti Mukama omuzze bujja buli lunaku. Taata waawulira ng'akooye, omuzze bujja buli lunaku. N'omukyala we Mukama tukwebaza. Taata tukwebaza. Mukama obulungi bwo bulabisibwe mu kkanisa eno. Badde mu kinaabiro nga nnaaba ku makya leero nga bwe mbuuza Mukama saaviisi enaabeera etya ekkanisa yo. Mukama nandaga kinabagamba nja kuzimba ekkanisa yange. Bannange tukkirize tubeere ekimu ku ekyo Mukama kyakozesezza okuzimba ekkanisa ye. Twemenye tukkirizibwe okukozesebwa Mukama. Taata saba otusaasire. Taata tukwebaza Yesu. Ayo
tukwetaaga wewe nate eri omwoyo mutukuvu amamidde ekifo kino olunaku olwaleero era nga ali wamu naffe. Mukama ayagala emitima gyaffe gibeere nga myetoowaze nga mimenyefu. Mukama alyoka akke wansi akole ebyamagero ebyewuunyo obubonero awonye era alokole. Yimusa omutima gwe geme Mukama. Ora makazwa kakamani rebo seriri bari ararabara gagazari bari ararabara rebo seriri bari ararabara bagazeri bayire rebo seriri bari ararabara gakababa yagakaba bayire rebo bosoriri bari ararabara gakababa yagagazori bari ararabayire ribo senini maria ararabara rabayaraba abogera munimi mugere kunimi mugere ne Katonda yimusadde bozo gere ko munimi ogere ne Katonda wo mululimi olwo mugulu tuberenga tuli wamu umune moyo mutukuvu atuchairo nako olwaleero ali mutima gwe yakulokola oyo yakukyusa gwe yali omwonoonyi n'ofuuka mwana wa Katonda era nga gwe kaakano oli mwana wa Katonda ogenda mu ggulu. Mukama akuteekateeka olunaku olwaleero oleka okusubwa eggulu naye ogende mu ggulu mu maaso ga Katonda. Mukama ayagala tukozesa mu biro bino byonna ennaku z'oluvannyuma. Swaga gama magaza gagama madari bayerere eririba lyararabaragazo liribaliyo rebote ribali yararakazono maye ebebeke memenini maya gagaswaga gama maye elele bali yararabaragazo liribayere remotara magagaza gama maya baba remotari bali yararabaraga gama magaso liribo lele bali yararabaraga gama magaso kama magaseri libayere o rimosari libayere oriba kama mayere rama magasoni limayere ribasari libayere njagologene mu maaso game Mukama akuwa mutima mumenyefu akuwa mutima mwetoowaze akuwa mutima ogutya Katonda akuwa mutima omutuukirivu akuwa mutima ogumaliridde okwagala Mukama akuwa mutima ogumaliridde okwagala Katonda akuwa mutima ogwo ogwagala Katonda gwe nange obeere ng'okkiriza Kristo Yesu n'obulamu bwo bwonna weebwayo eri Katonda. Mukama alyoka akukyalira akozese Mukama alyoka akuyimusa nga gwe omuntu era n'ekkanisa okutwalira wamu. Swagagama mazaba abayerebe Mukama twewayo emitima gyaffe gy'oli Mukama twewayo emitima gyaffe Yesu Mukama twewayo gy'oli mikono gyo tukolese Mukama emitima egimenyese emitima egyenenya emitima emikakamu emitima egyagala Katonda emitima egikutya Yesu. Swagagama sababaya rebotara baba rebosaririba ramakaka rabakakazaririba yogerako mu nnimi omululimi olw'okusembayo yogerako mu nnimi oluganda yogerako mu nnimi yimusa eddoboozi eri Katonda. Weebaze Katonda wa Isirayiri Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka ne Yakobo Katonda oyo atuzza obujja Katonda oyo atukyalira olunaku olwaleero Katonda oyo yatulokola gwe nange yimusa eddoboozi osize Katonda oyo oramakazwa gagamani
Remosaka kameni. Rebosani. Rabakagazari bayagagazwaga kameni mayire. Rebosari bariara rababaye. Rebosari bariara rabaragazori ribayire. Regosari bariara rabaragazori ribayire. Regosari bariara. Regosari bariara rabaragazori. Regosari Regosari mwe mutukuvu tukwaniriza mamira ekifo kino mwe mutukuvu tuula wano weewaawo Yesu Mukama tuwadde emitima gyaffe gy'oli Mukama tukwa Yesu oribosa ragazai ramagazai regosai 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 Ragagazari oh ribosa rigosara Mukama tukwebaza olw'ebigambo by'otubuulidde ng'oyita mu baddu bo olunaku olwaleero era Mukama twetobaza maaso go nti gwe Katonda wa Isirayiri Mukama ebigambo byonna tubiwulidde bulungi Mukama tuwe ekisa kitwetaaga tubeere nga tuli bagonvu abawulize ate abassa mu nkola by'oyogedde Mukama tukwebaza mu linnya eddungi ila Yesu Kristo Mukama waffe amiina Mukama tukwireko mu ngalo ez'omwanguka njagala tukole ekintu kimu kyokka olwaleero nga tusaba genda kubuulira wadde obudde nga bugenze njala okusaba abakyala mukyala Ssennoga n'abakyala abalala nga babiri njala mugende musabire omwana oyo atudde wansi erinnya liri Nakato njala mumuseeko emikono tumusabire Mukama omwana oyo amukwateko tumuseeko emikono abakyala nga babiri basatu omwana mumusabire it's okay abakyala balala babiri Auntie Dorothy tumuseeko emikono omwana oyo abasigadde tugende mu maaso n'okusaba yogera mu nnimi tukkiriza Mukama nti omwana oyo Mukama amukwateko nako olwaleero amuseeko ekisa kye omwana mumuseeko n'amafuta
Musabira wali wenyini wamala. Musabira wali. Musabira mwana oyo. Tumuseka amafuta. Tugende mu maaso baluganda. Abala tusabe tumutula butunzi tusabe mukama mwana na mukwatuko olwaleero. Hallelujah. Mukama mpadde kyawanikibwa mu kirabo kya Marko 16 ne 17. Lugamba bweru tugamba nti no era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange banayogeranga mu nnimi empya. Omwana oyo Mukama ayagala mukozesa tumuseeke emikono mu linnya lya Yesu. Abasigadde bane temutunula tusabe Mukama akole kyamagero. Mukama mwana yamukwateko. O ramagazono rebo sataraba yagamini regogozariri bariyararabaragazono rikagababagababa. Sagadde bane tusabe ziwiriza ku maaso go ogame Mukama omwana ono nakato Mukama amukwateko amaca ag'olwaleero rigoswagagamagasanini mayababayirimu rebo sariri bariyararabayirebe rigogozonino swagagama yagagabaga swagagama magatara babagama manimani rebo sariri bariyararabaraga kama mayagagazwariri bariyararababayirebe rebo sariri bariyararabaraga kababa yaga kababa yaga gazanini mayere rebo sariri bariyararabaraga sonono mayere rebo sariri bariyararaba yaga baba yaga oluganda saba oluganda saba oluganda saba oluganda saba oluganda saba oluganda saba oluganda yimusedde obozi ly'omukama kwatukumwana ono Mukama amutaase era amuwonye mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ribo swariri bariyararabaraga zororibaye rebo tarabaraga kama mayaga gasogogomo mosoriri rego swariri bariyararabaraga zoronomaye rebo sariri yaga kama mayere rebo sariri bariyararabaraga kama mayaga gasariri mayaga kama mayaga swaga kama mataraba baseri menene Maria rebo seriri bariyararabaraga kama yaga kasoriri baye rebo sariri bariyararabaraga kama yaribo rebo tariba yaga kasoronomaye rebo sariri bariyararabaraga kama mayaga kama mazoronomaye mebege keseri mayaga kasoronomaye Mukama simulula amaanyi agawonya amaanyi ag'ebyamagero amaanyi ag'ebyobubonero amaanyi agawonya agatumulula Yesu. Omwana ono Mukama muwonye Yesu. Omwana ono Mukama muwonye. Omwana ono Mukama museeko amafuta riboseriba yakakaseri lelebelekeseri malagagasononomaye obayagagasagamagasaliriba rebotarabagagasoliribaye rebosaririba ryararabaragagamenibaye rebosaririba yagagasononomaye radarabaragamagagaswagagameni lelebelekeseriba ryararabaragagamamayaga mebenini Maria rarabaraga kama masoronomaye rebotariba yagagasononomaye oh seriri Maria rarabaraka kaseriri bayere oh ay kabaka kwebaza Yesu tukwebaza Yesu n'omwana ono Yesu nakato owonyeze nakolwaleero osumululiddwa mu linnya lya Yesu. Mukama akujje mu njegereza musajja balakutaddemu oli mwana wa Katonda era oyawuliddwa swayagagamasalirirwo rebotaraba yagagasalirwo asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansiba obwedda zesinza kusigala nga bwendi angakolatya asumulula byonna ebyansiba obwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansiba obwedda zesinza kusigala
siyinza kusigala nga bwendi. Ayi Katonda ow'amaanyi, tusaba Yesu osumulule enjegere, kutula enjegere eri abaana bo Yesu abatudde wano olwaleero. Enjegere zibadde zibasibye, ebikoligo, ebikolimo, Mukama tubikutula olunaku olwaleero, tubimmenyaamenya mu linnya lya Yesu. Abaana bo Mukama basumululwe, babeere nga beeyagala omulamu obw'obulokozi, bafuuke kyoyagala babeere Yesu. Obagulumize obayimuse Yesu, obakozese ayi Mukama, obayimuse Mukama, obakozese byagala bakole Yesu. Mukama tukwebaza olunaku olwaleero, era Mukama olera mu kigambo ky'olunaku olwaleero. Mukama yongera okuyiwa amafuta go, yongera amafuta amangi Yesu, tutambule amafuta ago ag'ebyamagero, amafuta ago ge wasumulula Yesu. Mukama tukwebaza, ogulumizibwe era otenderezebwe Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tukubire Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Mukama tumwongere engalo ez'omuwanguka. Haleluya. Ribo sebeberi baba baba yaraba. Rebeberi bari yaraba baba yakakama. Riba sababa yakakama. Ribo taraba. Rikaka senima. Yalojje Bayibuli yo. Kitabo ky'Olubereberye essula 26. Bannange Mukama agenda kutukolera ebyamagero mu kanisa muno. Mukama ayagala emitima gyaffe, kyokka kyayagala emitima emimenyefu, egyenenya, emikakamu, emigonvu eri Katonda. Mukama agenda kweyolesa bannange. Bannange mweteeketeeke. Bino si bagamba nti Musumba Godson yabyogera nedda. Mukama agenda tukyalira mu ngero ez'enjawulo. Haleluya. Mukama tumwebaza kubanga ye mulungi. Oteekateeka mbu ngenda kukola kino, ngenda kukola kiriye nga alina pulogulaamu ndala nnyo. Alinga Mukama tusobola okukyusa enteeka zetuba tuyina. Ngenda kutematemamu ebyawandiikibwa olunaku olwaleero, tugende mu kigambo kya Katonda. Nga sinaba kugenda eyo, njala tuwe Mukama ekitiibwa, kubanga eno wiiki naye badde byamagero wiikendi ewedde. Mukama akoze ebyamagero bingi. Manyi nti no tufunye budde kuba nti tumuwa obujulizi, naye nkakasa nti Mukama gwe akoledde binene bingi. Ffe Mukama atukoledde bingi nga famire, naye ate wiikendi Mukama akoze ebirala ebyewuunya. Okimanyi nti nno kaakano we tutudde tufunye blooka ezeetaagisa okuyimusa ekkanisa eno. Njagala omuli owooluganda oyo bw'atabeera Katonda abeera ani? Abeera ani? Tulina wano blooka endala 2,000 omugatte blooka 499 ziri wano. Katuba tuli awo tutagala wiiki eggwako olunaku olwajjo, Mukama anaakola kyamagero ekirala ne tufuna amayinja. Tufunye amayinja gano aga machine aggregate tani 15 ziri awo. Katonda waffe mulamu bannange. Katonda mulamu. Ona ine kimwokya jangu akukoseni. Omulimu ogwo gukolebwa waggulu awo si mmwe, naye twayimiriza omulimu ogwo waggulu awo nga tumaze foundation. Musumba tabagambye nga tewali ssente, ne tusalawo nga komiti ssente eziriwo zigende ku looni, naye ebintu Mukama byakola waggulu awo
ali mu kuzimba ennyumba ye naye ku makya yaŋŋambye lwaki atuleka emabega ffe abasabira wano lwaki atuleka emabega era olw'ensonga eyo nsaba nti tufune one of the baskets tukiteeke wano ne bweba sementi ensawo ya sementi emu emitwalo 3 obeera omu ku abo abazimba ennyumba ya Mukama. Bannange Katonda yatugamba ajja kuzimba ennyumba ye ffe nga tumutwala nga bwe twagala naye ebintu byakola waggulu awo bitwewunyisa. Okoze bulungi. Ntandise n'emitwalo 10. Haleluya. Twagala ensoda sementi ng'ebikumi 200 ziba zitumala bulungi okuyimusa ekizimbe kino 2 3 awo wano waggulu wano era tutandike bannange tosigala mabega tugamba nti nina ntono olukumi lwolina lumala lulwoleeta oteekewo tuzimbe ekkanisa ya Katonda. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe w'oluganda. Ekyokubiri wiiki eno tutandise ennaku 7 ez'okusaba n'okusiiba nga tunoonya ki? Tunoonya Katonda. Twagala kubuulira njiri omwezi ogujja gwa Maachi. Twagala okubuulira enjiri nju ku nju. Gamba nti amiina. Twagala abantu balokoke. Ffe kanisa yaffe tebba abantu mu kanisa ndala. Twagala kubuulira njiri. Mukama yeebazibwe. Era ggwe nange njala weeweeyo ennaku zino 7 salawo obe nga olya kimu kyokka kyaggulo. Mukama yeebazibwe. Kuba mmanyi oluusi oyinza okubanga okola nnyo tolina budde naye weeweeyo obeere nti nno olya kimu kyokka bw'okoma ekyeggulo n'osiba paka ekyeggulo oba osobodde nga gw'osobola oyinza ogamba nja kunywa bunyimazi gokka nnaku zino 7 oba nja kunywa buugi oba ekintu ekyangu kyokka ekigamba ekikwanguyidde kyonna ky'oba okola. Gamba nti amiina. Kaakano nga saaviisi eddako ewedde Mukama yaŋŋambye twegattwamu ng'ekkanisa ng'ekitole tukoole Katonda ng'ennaku zino 7 zitandika era njagala weeweeyo oluganda nga saaviisi eyo esembayo ewedde obeere wano olwaleero. Gamba nti amiina. Kale kaakati bikola bayibuli yo mu kitabo eky'olubereberye kukyala matuusa nnyo okukulaba nnyo naye jangu otubuuzeeko ne gy'obulidde olina otubula egy'obadde abadde akukweka naye leero tukunyida jangu otubuuzeeko manyi obudde bwange bweddeyo naye Mukama mulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Mbalamusizza nnyo abooluganda. Neebaza Mukama olw'ekiseera kino okuba nti nsobodde okubeera nammwe this morning. Pastor, ekibadde kiŋŋaanye okujja kiwanvu. Sisobola kimalayo. Naye nzize. Yes, and I've been with you. Byonna ebigenda maaso mbadde mbiraba. And I've been participating. But I thank God for this morning, that I'm able to be here this morning. And I thank God because I'm on the Infrastructure Development Committee. Ndaba Katonda byakola. Nga Sharon wagambye twali tugambye tusooke ebirala. Naye Mukama asazeewo okuzimba ennyumba ye. And we praise him and bless him. Mukama kuume mwami matovu ojja mutubulamira nnyo ng'ozeeyo tugendera awo. Kale tugende mu kyawandiikibwa tulinda dakiika nga 15 ndowooza zokka olwaleero. Olubereberye essuula 26 ennyiriri 18 okutuuka ku 25 awo tugenda okukoma. Era ng'omutwe gw'olwaleero Mukama atugamba tusime enzizi ez'okuzibwa obujja. Tusime enzizi ez'okuzibwa obujja. Okusima oluzzi kitwala akabanga, kitwala amaanyi, kitwala okwewaayo, kitwala gwe omuntu ng'amanya kusima oluzzi luno. Bannange ffe tuli bazimbi eno ekkanisa tugizimbe tuli wano ffena tuli wano si bwe kiraba Luganda. Twasima omusingi ogwa wano mu kuwakanyizibwa okungi ennyo. Eno wano otudde kaakati mu admin block yaffe eno ne tusima omusingi guno. Naye kyatwalya akabanga kaali kanene ddala. Ne tuzimbe kanisa admin eno nga bwe mugira bakakano tenaba kuggwa bannange naye bwe wetuli olwaleero naye twalina okusima omusingi wansi. Bwe tuva wano omwezi tuli mu covid nno awedde omwaka ogwedde makati ga covid tewali kasente. Mukama n'agamba kati musime omusingi ogw'ekkanisa eri. Ne tugamba ne Mukama kinaasoboka kitya? Tombuuza nange simanyi naye omusingi guli awo.
okusima omusingi oba okusima ekinnya ekya toilet latrine kitwala amaanyi mangi. Tusima futi mmeka 45 si wansi kibe kimala obudde kamba okusima kitwala obudde n'amaanyi n'okwewaayo. Naye Mukama agamba tusime enzizi. Bw'osima oluzzi wansi weetaagisa amaanyi n'obudde n'okwewaayo. Gwe kisekinnoomu olina okusima enzizi zo gwe nga gwe. Nze siyinza kusimira luzzi lulwo, olina okusima oluzzi olulwo. Gamba nti amiina. Mukama atugamba tusime enzizi. Enzizi ezimu ze tulina zeetaaga gogola, bayiwamu ettaka, mulimu ebikyafu bingi, ensulo tezikyatambula, amazzi gaddugala agalimu galongoosebwe. Mukama atugamba ayagala emitima gyaffe. Katulabe omusajja ono Isaaka eyasima enzizi. Mukama yeebazibwe nnyo. Ennyiriri 18 gamba bwe luti mu Bayibuli yaffe ey'Oluganda. Isaaka n'ayerula enzizi ez'amazzi. Ekitegeeza enzizi zaaliwo eziri naye nga zeetaaga kwerula oba golola. Kugogola, si golola, kugogola. Kyekyo ndowooza. Munsaasire bannange. Twayononekera wamu Oluganda naye Mukama alukomezaawo kaakano. Isaaka Bayibuli egambye n'ayerula enzizi ez'amazzi ze baasimira mu nnaku eza Ibulayimu kitaawe, kubanga Abafirisuuti baaziziba. Ibulayimu bwe yamala okufa n'aziyita amannya gaazo ng'amannya bwe gaali kitaawe lyazituuma. 19 Abaddu ba Isaaka ne basima mu kiwonvu ne balaba omwo oluzzi olw'amazzi amalamu. N'abasumba b'e Galiri ne bawakanya abasumba ba Isaaka nga boogera nti amazzi gaffe. N'atuuma oluzzi erinnya lyalwo Eseki kubanga bawakana naye. Ne basiba oluzzi olulala era n'olwo ne baluwakanira, n'alutuuma erinnya lyalwo Situna. 22 N'ajjulukuka okuvaayo n'asima oluzzi olulala. Luno lwakubeka lwakusatu. Alemeddeko asima nzizi. Bayibuli egambye n'avaayo mbadde luddawa 22 n'ajjulukuka okuvaayo n'asima oluzzi olulala, nalwo ne baluwakanira, n'alutuuma erinnya lyalwo Lekobosi. N'ayogera nti kubanga kaakano Mukama atugayizizza naffe tulyaliira mu nsi. I think that's what it says. 23 N'avaayo n'ayambuka e Beruseba. Mukama n'amulabikira ekiro ekyo n'ayogera nti nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo, totya kubanga nze ndi wamu naawe era nakuwanga omukisa era nayongeranga ezzadde lyo ku ly'obuddu bwange omuddu wange Ibulayimu. 25 bwe tugenda okukoma. N'azimba ekyoto eyo n'akoowa ennya lya Mukama, n'asimba eyo weema, n'eyo abaddu ba Isaaka ne basimbayo oluzzi. Mukama waffe yeebazibwe abooluganda. Mukama atugamba tusime enzizi ez'okuzzibwa obujja, tusime enzizi ez'okusaba. Oluganda agwa mu kusaba ogamba walokoka, naye okusaba wagwa oli kyabugazi, olinga mbizi bagenda okusala. Naye Mukama agamba sima oluzzi olw'okusaba, sima oluzzi olw'okwegayirira, sima oluzzi olw'okubuulira enjiri, sima oluzzi olw'obutuukirivu, sima enzizi. Bwebanga omulabe yaziziba tuzigogole, tuzizza obujja zibeere nga Mukama asobola ozikosa zivemu amazzi agajja otuyamba. Mu byawandiikibwa amazzi gageregananyizibwa nnyo n'okuzibwa obujja, ate nga Katonda mwene yatwa amazzi ago. Kati enzizi zino mwe muva amazzi
amazzi ago agatuzza obujja. Era Katonda mu nnaku ezisembeza oluvannyuma ayagala ekkanisa ebeere ng'esobola okuzitayo okusima enzizi we zitali, we zaali tugogolewo tutereeze. Wiiki eyaggwa mukyala Ssennoga n'omwami baabulira enjiri ey'amaanyi ennyo, emitima gyaffe okuzzibwa obujja. Mukama kikyanoonya, era mesagi y'emu eyo obuweereza bwe mubagamba Mukama, enzizi zisimibwenga. Tokkiriza Mufirisuuti kuwakanya kuyiwamu ttaka, lijjeemu mu linnya lya Yesu. Ye Bafirisuuti baali basajja baani bano? Baali basajja bazibu nnyo, baali basajja nga bassi. Era senga ojjukira kabaka Sawulo be baamutta, omusajja Dawudi mu Samwiri ekyokubiri 17, Goliath omusajja eri oyo omuwanvu omunene nnyo yeni yali Mufirisuuti. Olunaku olwaleero Abafirisuuti be basajja bannalukalala Abawarabu bakyawala n'ensi ya Isirayiri. Kati abasajja Abafirisuuti bano omwoyo gwabwe gwe balina naawe gugoberera olunaku olwaleero guwakanya Katonda. Naye tweweeyo tuseme enzizi zaffe. Topowa, tobita, tokivaamu. Mukama akyasobola. Abooluganda, kiki tulina okukola okusima enzizi zino Mukama z'agamba? Oba bisumuluzo ki bisobola okukozesa? Oba nnono ki ze twetaaga? Ennono esooka, beera muvumu, totya, yimuka oluganda. Tukola ennaku 7 ez'okusiiba togamba anenze na alusa. Walusa wo tutwagala kumanya tuli bakowu. Eddagala lya alusa kusiiba. Ate bannange, guno omwezi gwe tugenda mu ogwa Maachi okubulira enjiri, Mukama agenda kukola ebyamagero n'ebyewuunyo n'obubonero. Tujja genda tuliseeka abantu emikono gye bali abalwadde bagenda kuwona. Mukama ayagala kuzza ebirabo omulabe ebisita bye lyatutte byeyiwamu ettaka omwo mu nzizi. Ekisooka, beera muvumu. Isaaka ne basajja be tebaakita, basima enzizi nnya. Basima luno ne bateekamu ettaka ne basima olulala. Basima luno ne bayiwamu ettaka ne basima olulala. Oluganda, bw'ogwa wano genda waddako. Bw'olemerera wali kwata kiddako wali. Bw'obanga kino kigaanyi yiiya ekirala. Tokkiriza nti no kino kisoboka, kubanga Bayibuli egamba eri ababakkiriza byonna bisoboka. Lwe luyimba lutuyimba olwaleero nti awali Yesu byonna bikola ki? Bisoboka era biyinzika. Beera muvumu. Eno gye tugenda muliro. Era kyenva mbagamba olwaleero tukuŋŋaane wano olwaleero ssaawa 6:40 tusabe wamu ffena, kubanga okugjayo emyoyo giri gye tugenda okulwanira najjo, okusika abatamiivu, abenzi, ababbi, olutalo lwa mwoyo. Mukama yeebazibwe. Kubanga nesitaani naye abaasika, osika naye asika, naye ekirungi Katonda waffe munene munene, nesitaani akimanyi. Ekyokubiri, Isaaka n'abaddu be baali balina ebikozesebwa nga birungi. Okusima enzizi weetaaga ebitiiyo, weetaaga enkumbi, weetaaga ensuuluulu, weetaaga wilibaro. Baali balina ebikozesebwa nga birungi byabasobozesa ebyo okusima enzizi ennungi ezavangamu amazzi. Owooluganda, naye weetaaga okuba n'ebikozesebwa nga birungi. Ebyaffe nno bingi ate by'amaanyi ate bya mwoyo. Okusaba, okusiiba, obutuukirivu, okwegayirira, bino byonna byakulwanyisa, byakusima nzizi zino mulabe sanja ayemu amazzi. Beera n'ebikozesebwa nga birungi, biwagale. Ejjambiya ziwagale, tugenda mu lutalo. Wagala owooluganda, wagala. Tulina okuzimba ekkanisa ku emitendera ebiri. Egisooka ekkanisa ey'omwoyo.
yesinga n'obukulu kuba bino bijja kusigala wano abaye bino ebizimbe bijja kusigala nga tugenze mu ggulu naye ekkanisa y'omwoyo gye tunoonye olwaleero tulina okuzimba ekkanisa ng'ekkanisa nsabi ekkanisa ntuukirivu. Mukama agambye yagala emitima gyaffe, kati emitima gyaffe egyo nyina okuba nga mituukuvu gy'ali alyoka atukozese byakulwanyisa byonna ebyo bikozesebwa. Mukama atugambye nti ye ayagala abantu abakakamu mu mitima. Owooluganda akakkana, lekerawo okuwozawoza ebitajja mmere misana, n'owoza kino n'owoza kiri, kakkana weenenye, kakkana owooluganda. Ekisooka obuvumu, ekyokubiri ebikozesebwa, ekyokusatu tulina okugyamu ettaka ebbi, ettaka ebbi oba ebintu ebibi. Manyimu abamu kuba mukyali baana bato mukulidde mu Kampala, amazzi gali mu taapu, naye ffe gye twakulira nga tulina okunona amazzi mu nzizi wansi mu bisaalu. Kaakati ng'ebeera olunaku lumu ekyalo kikuŋŋaana mwenna wamu ne mutandika okugolola oluzzi. Ani akyajjukira ebyo ebintu? Igwanga mujje mukaira ku ekikoma ne kivuga dududududu, gwanga mujje genda kugola luzzi. Era ogolola oluzzi nga mujjamu yena akafankunayo omubi ne muteeka wali wabbali. Era amazima ddala nga amazzi agavaamu gaba mateefu ng'ate malungi. Owooluganda, jjamu ettaka, jjamu ebibi, byebibi bye tulina ebyo. Oli mulimba, weesigika ye, ebirowoozo byo bimanyi okutambula ne bikola amakoona, bikomyewo. Owooluganda, oli mugayaavu, tomanyi kusaba oba kwegayirira. Mukama atugambye tuddeyo nate gy'ali, tuggyemu ettaka, tuggyemu ebyonoonefu, tusigaze amazzi nga malungi ate nga mateefu. Abefeso 4 eyogera ku bintu bino byonna bingi, sina budde bibisoma naye nja kusaba oddeyo bisome. Abefeso 4:22 paka 3:2 nyiri 10 namba zigamba jjamu buli kamu katali kalongoofu, kajjeemu okusunguwala, emitima emikakanyavu, bino byonna biri omwo byonna kafuku naye tujjemu bantu, tujjemu ettaka ebbi mu linnya erya Yesu Kristo. Ennono ey'okuna, bwe tumala okugogola enzizi zino, Mukama n'alyoka akka wansi. Twakisomye kyabadde mu lunyiriri olwa 23:24 lugamba bwe luti, Mukama n'alabikira ekiro ekyo n'ayogera nti, nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo, totya kubanga nze ndi wamu naawe, era n'akuwanga omukisa, era onooyongeranga ezzadde lyo ku ly'abaddu bange Ibulayimu. Mukama teyajja nga enzizi tezirina kusimibwa, bwe zimala okusimibwa n'alyoka akka wansi. Lwaki? Watukuvu, wasaanidde. Abooluganda mu GFM tugolole enzizi zaffe, Mukama jatukyalira. Era olwaleero abadde ono olunaku olwaleero, era kale akyalondeka akano mwe mutukuba alinaffe ono, naye ayagala kukola binene okusukkuluma nako. Mukama ayagala tukyalira naye tulongose enzizi. Owooluganda, enzizi zo ziri mu ttaka lya kika kinnabaki. Mukama ayagala tuziggyemu. Ekisembayo kinayagadde ennyo lunyiriri lwa 25, Bayibuli egambye nti n'azimba ekyoto. Isaaka bamala okusima enzizi n'abaddu be, omulabe n'abawakanya, tebaakita era tebaakivaamu. Naye ate bimala okugwa bino ebyo, Mukama n'alyoka akka wansi n'abalabikira. Kati ye Isaaka kye yakola mu kwanukula kw'okutaalira kwa Mukama, n'amuzimbira ekyoto awo wennyini. Kino nkyagala nnyo, n'azimba ekyoto. Abooluganda, olwaleero mu kusaba kwaffe okw'olweggulo tugenda kuzimba ekyoto ekipya eky'ekkanisa wano, ekyoto eky'omwoyo. Va ku bino ebyoto bibeera mu ssabo. Manyi bwogenda mu ssabo ombuuza natuukayo nti natuukayo nayo.
Amasawo gaba n'ebyoto tebizikira nno ssebo. Ebyoto. Era Mukama atuyambe wano ensi ya Buganda kubanga waliwo ebyoto bye batugamba nti bibaddewo okumala emyaka n'emyaka nga tebizikiranga. Naye lunaku gwe Yesu atuuke wano bigenda kuzikira. Amaanyi ga Katonda gagenda bizikiza. Naye Isaaka n'asimira Mukama ekyoto. Njala okwaniriza olunaku olwaleero twegatte ku ssaawa mukaaga ndakikanga 40 tuzimbe ekyoto kyaffe ekipya era nga tuwaayo abantu abagenda okulokoka. Nze nkakasa Mukama abagenda tutwala abantu baddukana buddu simisinde musumba abolugana nze kulokoka olwaleero biyiwa bweyiyi muno n'amaziga. Lwaki? Waliwo ekyoto. Mukama akozesa kyoto. Genda yona Ibrahimu, genda mu Nuwa, genda nani kyoto. Ebyoto ebyokusaba, ebyoto ebyokwegayirira, ebyoto Mukama byayagala. Era ffe okusobola okusima enzizi ez'okuziba obujja tulina okusimba ebyoto. Gamba nti amiina. Nja kusaba oyimire ku magulu go, oyimuse eddoboozi lyo, ogambe nti Mukama nze neewadde olwaleero okusima enzizi, okugolola enzizi ezibadde zonoonese. Ogambe nti Mukama nze nziza bujja, nkooye ebikadde, twagala kutambulira mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Kama yogera ne Katonda olunaku lwaleero. Kwaya bannange mujje mwanguwe. O rabakazononoma rebo saliri bariyararabaragazononoma. O baba yagakababa yenonoma. Rekoko soriri bariyararabaragazororobayire. Rebo saliri bariyararabaragakababa yagagama mazenine. Rebo bossaliri bariyararabarakakaba. Kama oluganda yimusa ku ddoboozi lyo oyogere ne Katonda. Osime enzizi ezibadde zirimu ebitali bitukuvu, tuzirongoose zibeere nga zisaanidde. Ensulo zisobole okuvaamu n'amazzi amalungi ate nga mateefu, ge mazzi ag'okukozibwa obujja ako ge tugamba. Haleluya. Oluganda weeweeyo. Buno bulamu bwosi bwange kirayinza kukusabira gwesabira oluganda. Mukama akuzza obujja ofuuke ekitonde ekijja mu maaso ga Katonda. O rabakazali rabakagazaliri barya tubeere batukuvu. O rabakababa oka oka oka. Oluganda weeweeyo nate kina dakiika emyoko budde butugendeddeko naye weeweeyo oluganda gwe si kinnoomu naffe n'okutwalira wamu. Gogola enzizi ezo ezibaddemu ettaka Abafirisuuti bateekamu. Abafirisuuti bakasukamu byonna by'ennombo, bakasukamu obulimba, obubbi, enjaga, obuyaayu na byonna ebyo. Gamba Mukama byonna biveemu. Haleluya. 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 Haleluya Lord. Omwoyo omutukuvu nga zesinza okusigala nga bwendi kubanga omwoyo omutukuvu nga gyendi zesinza okusigala nga bwendi kubanga omwoyo omutukuvu nga gyendi zesinza kusigala nga bwendi kubanga akola atya asumulula byonna ebyansibo bwedda asangula amaziga gange
taata tukwebaza kubanga mukama otuyigiriza okuyiga mukama okusima enzizi zaffe. Enzizi yange mukama nnina okuyiga okugisima mukama, era tukwebaza olw'ekigambo kyo kyetuwulidde okuva taata ku ggwe ku Namulondo yo ng'oyogera gye tuli. Saba mukama nti tujja kuvaawo wano nga tutandise ku mulimu ogwo, nga bwe tutandika okusiiba awamu ng'abooluganda nga tugenda mu kiseera eky'okubulira enjiri mu mwezi ogwokusatu. Tukwebaza mukama olwa saaviisi eno gy'otuwadde. Tukwebaza olw'ekigambo kyo, era nsaba nti ekigambo kyo kinaamera mu bulamu bwaffe. Tukwebaza Yesu, tukwebaza kubanga osaanidde ekitiibwa. Mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina. Mukama tumuwe engalo ez'amaanyi. Haleluya. Bannaye mutuuleko katono nga bwe twanguwa saaviisi essaawa zino erina okuba nga yawedde dda, naye mukama tosobola muziyiza ku kyayagala kukola, era bw'aba alina byayagala okukola mu bulamu bwo omukkiriza n'abikola, kubanga awo wosisinkana enkyukakyuka mu bulamu bwo. Amiina. Mbadde nsaba tugende mu kaseera ak'okuwaayo eri mukama. Amiina. Abeli alayika agenda kuwaayo ebbaase ezitowa obulungi eyo kutiyayo esente yamutold. Abooluganda abakebezi nga bwe batwetooloolamu batuwa amabaasa aga ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo n'ez'okuzimba. Nsaba nti tukwate mu nsawo zaffe wansi eyo akakasente ke tusibidde wamu nti kano bannaye ka school fees z'abaana. Mukama mugezese mu kuwaayo okwo deno n'alaba by'asobola okukola. Era ngenda kubeebaza nnyo mwebale kujja okusaba wamu naffe leero. Mukama abawa omukisa, nkakasa buli omu alina kyajjeewo wano, si bwe kiri? Ekinaakutandikisa wiiki nga bw'osiiba okubaako ebyo by'enjawulo Mukama byakola mu bulamu bwo. Mu kiseera kyekimu nsaba mbaweeyo ebirango eby'ekkanisa. Mukama yeebazibwe nga musumba bw'abadde atugamba. Wiiki eno yonna tugenda kubeera mu kaseera ak'okusaba n'okusiiba. Abamu temusiibangako, start with this week, tandika ne wiiki eno. Abalala tulina ebyaffe eby'enjawulo bye twagala Mukama akole, ng'oggyeko okusabira obuweereza obwo bwe tugendamu obw'okubuulira enjiri. Tusabe Mukama atukole bulungi mu nnaku zino omusanvu, si olw'enjiri yokka naye olw'obulamu bw'okukyusibwa nga bwe twawulira wiiki ewedde. Mukama ayagala mitima gyaffe, era alemeddeko nti ki? Mitima gyaffe. Badde nsaba nti bwe tuba tusobola saaviisi eno ey'okubiri bwe naaba ewedde, tukomewo tukowoole Mukama. Amiina. Kubanga gye tulaga okay, ne wiiki yonna olw'eggulo tugenda kubeera wano nga tusaba actually biri wano naye biri mu luzungu, ngezaako bivunnula, manyi si byangu njagezaako ne mu lukige olunaku olulala. Yes, naye tugezeeko okubeera kinoomu. Katonda yatugambye atwagala tuli wamu, tuli bumu, that's the word, nga tuli kitole. Amiina. Era tunaawangula omulabe. So tubeerewo tusabe. N'okusaba okw'olweggulo buli ssaawa 12:30 paka ssaawa 2. Tujja kubeerawo wano buli lunaku ezo ennaku omusanvu nga tutandika ti leero. Haleluya. Era mbadde nsaba nti buli omu bw'oba osobola, wammabega awo waliwo emmeeza, genda oweeyo erinnya lyo, ennamba y'essimu, n'olunaku lw'osuubira osobola otweyungako mu wiiki namba wagenda kubeerawo okusaba then okubuulira enjiri mu mwezi ogwokusatu. Amiina. Twagala tubeere bangi era nga tuwera, tufulume omulabe tumulage nti tuzze tulumbye tukime baana ba Mukama. Haleluya. Tuddemu abantu bajjule wano nga bwe baali. Amiina. Banne emitima gyaffe gikaabire Mukama ku ensonga eyo. Era mbadde nsaba nti tuweeyo ebiweebwayo waffe ewa Mukama. Taata omulungi, tukwebaza kubanga otuwadde ne tusobola okuzza gy'oli. Akatono ke tukutteko Mukama, tusaba nti Mukama okawa omukisa, kakole obulungi mu nnyumba yo, ennyumba yeegaziwe,
era n'ensawo zaffe zigaziwe at the end of the day. Tukwebaza kubanga otwagala. Nsaba Mukama nga bwe tuddayo ewaka otuzze bujja ne mu nfuna yaffe otuzze bujja. Tukwebaza kubanga osaanidde ekitiibwa n'ettendo. Mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina. Badde abasobola okuwaayo nga mukozesa mobile money, tuyina platforms ezo ez'enjawulo. Aba MTN tuyina Momope ne Airtel tugiina okuzimba. Byonna osobola obbisanga awo. Abatali ku WhatsApp group yaffe osobola obbijja mu ofiisi yaffe emabega eno oba eri omukyala Docas yenna waali. Banaye tuyimirire nga bwe tuclosinga service yaffe. Mukama tumwebaze obulungi bwatukoze. Ffe baani? Amiina. Ffe baani nti atwagadde olunaku lwaleero. Era ngenda kusaba omukyala Namyaro Dorothy ojje oclosinga service yaffe. Mukama omuwe ekitiibwa. Amiina. Twewombeke mu maaso ga Mukama. Taata ow'ekisa, Mukama Katonda waffe, nate era obadde otujjukiza Mukama tugulumize ggwe okusinga ebintu ebirala byonna. Mukama erinnya lyo ligulumizibwe era litenderezebwe Kitange. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza Mukama. Oli mukulu, oli munene, osaanidde Taata Katonda w'abakatonda. Mukama ogulumizibwe, otenderezebwe. Tukwebaza era tukusinza, weebala okubeera naffe. Mukama yongera okutuzimba n'okutukulakulanya mu mitima. Mukama tukumanye tukutegeere. Kitange mu Bayibuli wagamba nti, Yesu wagamba nti bwe tunadda gy'oli naawe onootusembeza. If I may be lifted up, I'll draw all men unto you. Father, we thank you. Twewaayo mu maaso go. Tukwebazizza, tukusinza. Taata tukulembere nate mu wiiki ejja. Tukozese, tukuwulire, tukutegeere. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe tukutendereza. Amen. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Endowooza zaffe zonna ziri ku ggwe nannyini bulamu. Ebyensi byonna byantama, buli kaseera nkyayanira ggwe. Oli kaloosa ka bulamu bwange. Yesu, okubeerawo kwo kwe kusingira buli kimu. Kankugambe Yesu ndiwo, Yesu ndiwo zenna. Abanoonya kabambulwe nanekwese mugwe munda. Yesu ndiwo, Yesu ndiwo, Yesu ndiwo zenna.